soba lero era kamere mu bugabirizi ukiwa yutinukama ujukire bano nabawaddeyo obakole ku nyumba w'omukisa mulinnya ya Yesu Kristo mukama waffe amen. Mbozi chenye nzo kugamba nti olwaleero ffe wano eno kanisa bagita Redeem Life Church abagole bano bakereyemu babadde ensonga lwaki bayingiddeko mubudde bwa service naye olwokuba baweereza ba Mukama tusikirize kyonaide tukira kikola tukikoze ku bwabwe olwokuba baweereza ba Mukama kakati wano mu kifo kino tulina conference ekuba leero main service tugenda kubeera n'omusumba Alvin Mukisa abeera ku lusegere lwa Pastor Tom Mugerwa abeera Boston USA kakati ate mu afternoon tugenda kubeera ne Pastor Tom yenyini akomawo tulina crusade y'amaanyi eri mu kifo kino Pastor Tom ye taata wange w'omwoyo mwenna tubaaniriza mu linnya lya Yesu amina. Bano bagenda omukulu wa kamera bagenda kuyita waate ate ekkubo lisibye banafuna waita. On my mind zinsulankulota, would you please be kind and teach me how to treat you right, cause I can't bear losing you. I can't zesisobola kuchebera ekyokufiirwa. Would you take my hand and we walk my ways? Mukwano, mukwano, my love, oh. Would you be my light in the dark, mukwano, my love, my love, mukwano? Come reasons, come see.